ate no kembabuulire abasajja abanywa omwenge oba abasajja ababeera ku bbala bayingira nga bukya si benzi. Ekisooka bwe kibanga ekigobye waka mukazi, buli mukazi gw'olaba afaanana ne gw'oleseeka. Nze eyo embeera nagiyitamu. Mukama yanyamba saasulanga mu bbaala na paakinganga bbali nensula mu mmotoka nga nnyina karina. Kuddiremu gumu saasula mu bbaala kubanga ebizibu nabifuna ndi mulokole ddala. Mpaakinga ku bbali nemenya omutto. Ziba ziwera 11 nenyingira ewaka nenyingira ekinaabiro nenfuna engoye zange awo mu bisero nentetenkanya bye nayambala. Nalina ssente naye nga bye nyambala tebikwatagana. Nze kennyini nga nninga olubu olubbi nga nebye nyambala tebikwatagana naye nga amagezi gengaba gakola kubanga amafuta n'amaka tebikwatagana. Mafuta n'amaka tebikwatagana. Makanika akanika emmotoka neeterera ng'ekeriyo ebizibu. Kino yakiyiga amanyi bwakifikisinga. Kati nange nalina calling. Naye nga kyensinga okukyawa kiri eki kitonde kikazi. Nze siri mwenzi kuba n'abakazi saabalinamu interest. Nakula mmanyi ewaffe Masaka engero z'Abaganda zonna zijjudde mutwe gwange. Abakazi bw'ogoba ayomba ofuna musezi. Ewaffe Masaka ekinyweza amaka mukazi bw'aba akulemye ofana kintu kyo kubanga ate ekiddako kibi okusinga kyota. Tekiba kisa kya Yesu bwe nandifunye ate yandibadde mubi kusinga oli kubanga ye philosophy. Naye akaseera katuuka nga wazimba ejje ewaka musajja buli kiteeso kyateesa kya busiru ayagala omwana agenda ayiga ebinaamuyamba okutandika okukola gw'omulaga nti taata kati yafuuka omutujju ne mukukuta ne muteesa ne mukukuta. Abamu batuze ba taata nga abaana bakoze paati ne maama n'akola paati taata n'afa musango twagulina ku soloti awo. Batta taata nga omuwala gwe yali ayagala ennyo muwala we omukulu ayina ne pini koodi z'amasimu ge gonna n'akawunti yamanyi we ziri y'omu ku baatuga. N'avaayo n'agenda n'ajjayo sente ku mobile money. N'amala okugjayo sente ku mobile money ne bajja ne bakola pataawo ne bookya enviiri ne bakola batya. Naye ng'omuntu bw'ateefiira abantu b'okukyalo baabuuza naye mwami Tinka twamulaba nga ayingira awo. Bano benjogerako bali mu kkomera. Baatuuka akaseera akagaba n'ebintu nga balina ente nga 4 omukazi ayagalako 3. Bw'aba akuyambye naawo okulekera 10 oyise ekibatu mu maaso. Baagala sente tebaagala kirala. Era ekisinga kati okutta amaka kyategerekeka. Abakazi banoonyereza nnyo ogabana bikingo divorce nze. Tebanoonyereza ku okola bikyokunyweza amaka. Ngabira neiba nti enjiri 2024. Ekikyasinga okumenya kati amaka research w'abakazi ali ku ogabana biki bwe mu divorcinga. Bwe muweza ebizimbe 6 atuulaawo ng'agamba kati nno mpezeeza 3. Baba mugamba nti mugabana 50-50. Ennyumba zo baakakasa zaabwe akoowa yanoba. Bw'okoowa okwata buntu bwo. Nze akugamba ndi mujulizi omulamu. Okwata buntu bwo nga kalina ogiga nti baayi. Nze Mukama nkoze obulungi obutali butono sibuulira njiri ya ku mwezi. Mbuulira njiri ya wano okubanga Katonda anyambye mbadde victim mpaka lwe nfuuse victor. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze. Kasita mumala ne mwekobaana ebiteeso by'omusajja nga mwabigaana ayagala abaana ba branchinge basome ebinaabayamba
gogamba nedda mpozi ngenga binjeddirako mu kiro abaana bange balina okuleeta diguli bambala eggawuni. Mwagala gawuni oba mwagala famire yeegasa? Famire yeegasa ye famire ekola. So abaana gawuni bazigyeyo in collaboration with their mothers. Bamaama ne bafuna amajja agaliko ne bakamanda mbadde nkyabanyumiza abaana batinka n'ennyabo bamutta ne bookya n'emicomo mulambo ne bagusuleyo ku ttale bitundu by'emubende eyo. Kakati abantu ne batandika omuntu nga bw'ateefira netinka bwe yakyamaawo teyafuluma. Batandika batulugunyaawo. Aliwa taata wa mwaliwo, aliwa taata wa mwaliwo okukakananga. Tebalaze mulambo gye guli ku ttale ng'ente gye ziri baazisigaziza naye nabo tebalinawo kati n'emu. Babasiba. Ebyensi bw'oba nga tobikoleredde ng'oyagala bya bwereere busa bwennyini temuli wadde. Sinnaba kulabayo omuntu ali successful nga sabadde nannyini bintu. Sina gwe mmanyi.